Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Kuli kayo mukwano kansubire tulambudde wamu naawe n'ensi endala zonna ze tunaagendamu nga tukomawo nga tubalagako munnange naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna abatusupportinga nga Sharitah's by the World ne Delta TV mwanange tubagala nnyo mu kaseera kano mukwano nkyali waneeno ku Malakai Ecology akasana nga bw'okalaba omubiri gumanyi okubeera nga gukalaakalana naye nze gwange sigukkiriza kukala kubanga mbeera ne Hillwater wange Bera ne Hillwater wange kale no jangu kumala kai Ecology wano kano kafu kalungi nnyo so okolerawo honeymoon wedding reception n'ebirala bingi nnyo mukwano negamba nti n'ekiteeteeyi kino City Bridals ya kinyamba zange era ina gowns ennungi ne changing dresses ku Kamukamu Plaza ku Entebbe Road edduka namba GF34 ate era enviri ne makeup kolebwako Sharitah's Bridal World. Wow, Sharitah's Bridal World yakabi. Sharitah's Bridal World etegeka omukolo mu lunaku lumu tusomesa abagala okuyiga enviri ate twavudde ebweru twalese makeup twalese bitete twalese gomesi twalese oh my god engato bone twalese jangu obani anajja engoye ez'omulembe azijeketwa era nga tuli wali eri ku Nkuruma Road wakoma ekizimbe bakiyita Sal Complex amazzi olina kubeera ng'onywaga Hillwater ate negamba Malakai ndoza agitegedde engato nzijja wakato Sales Center mu kaseera kano mukwano yakateyungako tugenda mu maka g'omugagga w'omu Kampala omwami ye Michael Salongo Kasawuli Samona ebizigo bye birungi nnyo bikola bulungi n'omwana we omulaba n'omwana naye mulungi abaana be balungi bambi bakozesa ebizigo bya daddi waabwe naye bannange omuntu agenda n'awasa mu maka g'omugagga mu butuufu abeera muvumu omwami John Bosco muvumu era nga yagenze n'atwala akana k'omugagga Salongo kanake kalungi kalina amagezi kalina obwongo ye Kerry Ritah era Ritah mukyala mukakamu nnyo bwe batyo batubulidde ensinkana yabwe omanyi wa gye basinkana ku Facebook osaaga gwe basinkana ku Facebook omusajja ebintu yatutte bingi okumanya byadde bingi tata n'amugamba oleese omugagga watukira okkiriza nti omusajja aleese yabadde aleese n'amugamba Kerry wuuyo twala Ritah mutwale Ritah yanyumye nnyo Ritah yacamudde omukolo kwabadde kabayimbi ate taata omutwalo gwe yasaba ogwa piano nagwo baakoze eki bagumuwadde akati byonna leka mbikolage tova ku Delta TV tukole yenze Sharitah mu musuubuzi w'e China mazima wanvu and voltage music all right then a Rednex production you're smiling umutima negu freezing njagala mberenga nkumisinga ne wankubadde musawa yaffe eno mukwano tutandikidde makati era nga tuze eno akabasanda mu mpigi mu maka g'omwami akola ebizigo ebirungi Michael Kasawuli Samona danga makage malungi nnyo nga tutandikidde mu nyumba nga mwe muli engoye ez'omulembe ennungi nnyo omugole zagenda okubeera nga ayambala baby I go fight for your matter kill a person if it comes to murder and I go sing for your case baby girl I will run your race leka nkumete sabe birungo by'omukwano webikolera njagala nkwagale ebisinga kwebyabalala bye baagala wekuba kuzimba bipya newaneyo nkufuula ow'enjawulo era bino si byakulindirira tufukirire paka makungula hakuka squeeze decoration bakoseza white ne baby pink nakitegeera anti kasa baby pink kubanga omwami mukyalo yamukaza akolya pink bulungi nnyo ku ntebe bataddeko round tables fresh fruits champagne fresh flowers silver chairs bambi byadde birungi nnyo era ng'olaba nti omukolo gwa mwana wa mugagga ye Ritah Kerry n'omwami we John Bosco
gazebo nayo bagidikoratinze bulungi nnyo nga bataddeko ne bu pillows. Era bwe ne tufuna abazinyi ab'amazina ag'ekinnansi ne bagazinira ddala okwongera okukyamula abantu. Abako jibajja baagalayo basema obudde ate nga bazibanji nga basanyufu abazi n'omutendera ogusooka ogw'ekita ky'ekiggula lugi. Ssebo mukulu nga ffe tuuto mpulira abalazanye ku lunaku luno lwennyini mpulira kandi no tuli bazzukulu ba Katongole emulema otyo era mukulu nga n'ebika ebibiri ebyemu ku by'ensonga mu ggwanga lyaffe Buganda otyo byakkiriza ne bijja naffe kikaaki na kikaaki ow'enseenene enkata otyo ate n'ow'emmamba kizito Amulyeko omugole ng'ayambadde kale anyumye nnyo Era oluvannyuma lwa taata okulaba nti bazina omutendera ogusooka yasindisa abaana be bajje bakola omulimu ogw'okubawula ku bantu ba bulijjo gwe mulimu gwe bayita ogw'okugema. era nkiresi Bati babakkiriza okuyingira era bwe tutyo twayingidde oluvannyuma lw'okuyingira ne bayimba ekitiibwa kya Buganda. Jjukira nti mukolo gw'Abaganda tuli mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka eri Mawokota, so baadde balina okuyimba ekitiibwa kya Buganda. Twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikumenga. era nkwebaza Oluvannyuma ne basaba n'essaala. abasoose okujja n'abaana abazze kati saawe weebale Mukama okubatambuza obulungi, ekitiibwa n'ettendo bikuddire bibeere bibyoweka emirembe n'emirembe. Amiina. Katusanyusa nnyo okubalaba. naffe tusanyusa okubasanga. Namwe musooke mweyanize n'engalo tuwulire. Era engalo empitirivu z'owulira mukulu ze ziizo. Abasawo bakomezawo report oluvannyuma okubuuza ne kugenda mu maaso. Naffe tusanyusa okubala abasawo. Amakubo tugayiseemu bulungi, tubadde tujja wano ewammwe nga twagalabo nnyo. Era dde nnyo bannyabo.
Tusiibye bulungi. Otyo. Mbaddemu abalwadde babiri abadde abakosefu. Babadde ki? Aba professional doctors tetukkirizibwa kwogera ndwadde z'abalwadde baffe. Muli batuufu abakubire mu ngalo mbadde ngamba ogenda kyasanguza nti omu mulaba mugira musima agenda. Akati ne mukolawo mutya? Tubakozeeko taata. Otyo. Era kati bagenze batereeramu. Bagenze batereera. Baana bange olwakadde mudde waggulu. Omwana ono ansalidde nnyo kubanga abakyala n'ennyongeza ekyamazima bo tebawukana. Akasiga akajjako kali ate n'ate akayipa enso kuba ennyongeza ennungi mukulu kamwongere ensimbi. Nkale. Naffe tusanyusa okubalaba Muwala. Eradde nnyo Muwala. Eradde nnyabo. Tugayiseemu bannyabo. Kale mwannyinange kakati naawe kuno ogugo abaana bano bawe ku bintu bagende nabo nga bakakasa nti kituufu omwana w'obulenzi Jebbi yazze mu luggya luno John Bosco nti ba investor bazze mu kitundu kino. Newankubadde bazze basabike kubanga beeraliikirira embeera ya Uganda n'enfuufu naye nga bagenda kukola emirimu egy'obuvunaanyizibwa mu kitundu kino we tuli mukulu. Kale. Essebo. Abanyinvesita abammwe baba bajja basabike. Anti mukulu enfuufu nnyingi nnyo mu gye byasinze okweraliikirira. Erirudda wa? Abakulu amakubo tugayiseemu bulungi kubanga tubadde tujja we muli. Ekyamazima mukulu ate wano sigenda kudda mu kulonzalonza. Abagende bagabire ku ttiimu esigaddeyo ate endi benyume. Kale. Emukulu. Laba. Ate disayinize bulungi. Baana bange mukwate omuswaki ogwo, mukwate omuswaki. Naffe tusanyusa okubalabako Muwala. Kale bannyabo. Eradde nnyo Muwala. Ensiiba tugenda kugifuna wano. Amakubo tugayiseemu tuzze n'emmoloka nga tuzivuga bulungi. Eradde bannyabo. Bulungi bannyabo. Somukyano bannyabo. Tugayiseemu bannyabo. Abe bana tulina mu luggya muno. Taata nange nzitembuuze. Sente zimutamenyekedde ebbanga ddene. Sokola eki? Emukulu. Omulenzi yakolamu. Alinamu. Awo nga wemaliddewo nnyo. Bale mugende musibe obukaya mukomewo. Nabwe mugende musibe obukaya mukomewo. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.
ne Hillwater, purity, nothing less.